Na mama. Shall we mama? Anange. Omuwala gulamu lwakuyita n'akumalako emirembe. Mama. Shall we? Anange. Ono omuwala no banadi nokubira mama. Mama. Anti mbadde nkubuuza. Waliwo sente ze nabaweereza mwazifunye? No naweereza obukadde 3. Kati Janet naye agende kusomera atandika okusoma. Mama nammwe omwana wange atandika okusoma. Nze byo sibyagala. Kale. Kangendeko mu group ndaba abaana babali ku kireero. Wabula byanammwe ebyo mu group kyeki mwasuze mutya bakyala mwasuze mutya? Maya, Sophie, Suzy mwasuze mutya? Kale. Gwe omuwala buwolo lwakuyita n'owulira nga anti nsose ne mufumbira coffee. Ate omaze mumufumbidde coffee, maze mumufumbira mbwate ayagala simanyi cake. Maze ayagala gwe maya nawe voice note yo sigiwulira. Gwe Suzy wabadde oŋŋamba ejjo omusujja gwabadde gukuluma. Mbuulira kati omuwala bwe wamukoze otya? Aisha. Na mama. Mwembwa mmwe temundesa mboozi temundesa mu mboozi nkomawo mu group omuwala bwampita. Aisha. Na mama. Show mama. Mwe omuwala bwampita. Kanzije. Mama. Mama. Sorry Gahana. Omwala bwayagala coffee kanzije. Omwala bwayagala coffee. Mama. Mataban. Mama. Mataban. Aisha. Yeah. Aisha. Yes mama. Charo. Mwe kanzije banna. Mumwala bwakuyita kumacha nakuyita olweggulo nakuyita emisana olina owulira nga omuwala bwakutamye. Mwe bana mwe nkomawo mu 2027 naye bannange nenzira Uganda 2027 mugenda kakasa. Ekyalo kyonna kikimanyi Mama Brighton siriyo najjawo maanyi. Naye wallahi nenzira Uganda Mama Brighton bajja kumpulira. Waliwo ekikazi ekyagenda nga kinjogerako nga kimanyira kivevenga nga kigamba musina sente. Kati nzize ndi muwalabu mukyala nkola. Nakaweereze wako obukadde obu 5. Maya nkubuulira. Naye nze nkubuulira Maya omwana naali ezange mama naali ezange ajja zisesema. Nga mbogolebwa bwenti omuwalabu. Mwe mbabuulira ki? Omuwalabu anti ejjo bafumbye enkoko. Ejjo bafumbye enkoko. Naye nkulaze nti nze nzibyeko ebifi 2. Ekyo kisuzi kye kyabinjigiriza. Suzy yabinjigiriza. Ani Shamsi nawe talina kyaŋŋamba. Mwe kambasange mu group kati mwe group ya Mama Brighton mwe muli. Banaye muŋŋambireko Mama Brighton yanteeke mu group ye. Omuwala bwazzeemu okumpita kankola. Mama.
Sharon. Mataban Sharon. kamala ofumbira omuwarabu njabadira